Bibi munnange Bruno K mugende mpola namwesooka byali byakusaaga naye ate ndaba ojjirira bannaaki olowooza ani oyo mbiina maaso awo ate ye munnange yatandika olutalo ku Entebbe Airport balisita sima mukwano we njogerera baamuwambye dda naye byonna mbiina maaso awo naye nga sinaba kuba nga mbikutuusaako nasooka kutuuseeko biki bye yatandika okwogera nakati w'abadde atuuse ngaakolaki ng'ayogera bonna ku vidiyo ngenda bikutuusaako naki ekyabaddewo nga bamuwamba naye nga sinaba kuba nga mbikutuusaako bambi okusabira sooka ogimpeereka like era nesaba mukwano gwo wenna ate naba kusabisikurayibu nga nokubuuliza nokusasubira news mukwano subscribe binga yero ngene mu notification bell oleme kusubanga buli kimu kyonna kyemba nteka yokuba simanyiga mu notification bell amawulire oba ojja gafuna mu budde bannaage wangambe nti ani nga n'olwekyo kanga batuuse ogunambu jivuka kyoba bawambi waaki okwogera amazima bannaage bwe ntyo nkutandise ne Faridah Nakazibwe onako navuddeyo n'alabula Phoebe jjukira ennaku zino Phoebe tumulaba ali bulala nnyo nnyo ne Bruno K yes basi yasooka n'abeerako bulala nnyo Phoebe ng'akyali kadaama ate we yadda yogana ne bisooka n'ebibanga ebifaamu naye munnange ennaku zino gw'omukwano gwazzeemu era bunjogerera Faridah Nakazibwe ye ebibi byakyuse ebibi agamu naye omwana atakola ki omwana atanzibako omusajja wange ate ng'omusajja wange tuvudde wala Bruno K bannaage era munnange Faridah Nakazibwe ambi fig mchala bena na byokola bikole kole ebisanyusa abantu kola biki naye kyoyina okumanya oyo musajja mukwano ye muyesu niwe oyo musajja mukwano ye mulabire ddala wala kuba munange tumanyi waje tukoze ki tumanyi waje tuvudde omanyi munange ebintu yaba no fibi ne Bruno K byasooka byambombo munaye bamukwano naye munnange ate nabo ekyo tebamaze okukola ki bamaze okirinyisa ku levu ate kitasanyudde Faridah Nakazibwe kuba munnange Faridah Nakazibwe tumanyinga omuniikini oba omuntu wa Bruno K kansooke nkuteereku neshala ka video kono omuvubuka gwe bawambye balisita timo eyatandika ebya Entebbe Airport empamba gye bamuwambyemu ate mmale nkuteereko n'ebirala biki bye yatandika okwogera ku Entebbe Airport ate tweyongereyo neshiba kalungi kota de spice Diana bannaake He is missing. He is missing. He is missing. He is missing. Timo nagamba abaddawo naye simanyi gwe wazukusesa wakati wasiba nzukusesa wanga 5 kitundu awe wakomye okutegeera timo babo wali obataliyo yes wakebeddeko ngali online obanga tali online tali online tali online yeah sawa 5 awo sakebeddewo naye nabuuzizawo kubanze ntero siba wakati atera kufuluma weyongeddeyo ng'onoonyereza nowesuuse munaana weemisana nengetinga ate soso waredi kuzitatambula okay but by saa munaana yabadde online Your Excellency Yoweri Kaguta Museveni yegwe commander in chief yegwe gwe tuyina okuwabira if anything goes wrong cause wasalawo okuba nti gwatutwala naye ekimala kimala This message goes to everybody. Akola ku aviation kutisawe Entebbe. Banange chimala chimala. Basajja mwe. Injagala muveyo muyise list. Mutubulire ebintu ebyetagisa omuntu okutravelinga. Tukoye. Omuntu nemanga nina passport yange. Nina visa musije ngende ejipadde. Nina air ticket yange. Ngenda kutravelinga. Kiki ekintuusa kutisawe. Gwe sebo n'otunulako webati. No gama goto sana, toja kugenda. Note chiloto change, mute biloto biyavana. Abasajja basinga mayumba, basinga biyapa mba manerenda. Neve waka kaziko konanka tunze, ulichimuchi tunze. Manyita ambula ngenda waka, ngenda kukola. Bulichimu nechileka ngati tunze, TV bajipande musente, no mukazi katamu mugabe. Bape sente ngene jiyo bulamu. Nentuka kuchisawe, simply because you think. You're the guy to say yes. No tula wali wati mubisati byo. Nebi garu windi. No tula kwati no gama toja kugenda. Call somebody who's abroad. Call them to call you back. Call this one. Give me this. Give me that. Simply because you're arrogant. You're so arrogant, guys. No tula wali you acting like God. Gwa imiri de wakati wanze. Nechi noto changi. Familia yangi. Netunda bulichimu.
eteke mu bana babwe sente bagende bayiye musajja gwe kikazi gwe notulali arrogantly nogano mwana wa muno kutambula nina mukwano gwange bakamugano kutaku airport emirundi ejo tomani sente mekaze yakateka mu kwene economy yekanabi ekisite kiri mu mirimu tukwata obusente bafo gwe kinaku ne tutunda bwikimuja tuna tucheresa tugende tunonye a brighter future nene tuka ku airport with all of my legal documentation ngazirina no sala okungamati no you're not going anywhere you kill my dream ote biroto byafe abantu ambata amba traveling kuva 40 potro kala moja kasese ne Kampala bayita mumuyite simwe basula no mugana ku airport okutambula go manje chegezo kuita taxi ekudzeyo jova nenga wa machimani totambude totambude nola muzane taxi ntwala ko mupaka mumanyi nokuwamba passport z'abana ne muzitwala arrogantly wallahi people we should stop this avieta micho ashakama we need to raise a voice to stop the matters which matter please.